naye embeera ezze egenda esajjuka yaleetebwa wano mu ddwaliro era abasawo ne batugamba amu n'abazadde ne famire nti tumege sure nti abantu tebajja kumulaba kubanga embeera gye yali alimu nga kimwanguyira okukwata infections okufuna infections so kyovudola abantu bangi abadde baagala okujja okumulaba naye nga ne famire tekkiriza kubanga twakikanyako baddokita nga bye batuwabudde soke tumuleke ayinza okufuna infections ez'enjawulo. Olunaku olwaleero twafunye essimu okuva ewa maama wa Seggirinya ng'atubikira omubaka Seggirinya n'atugamba nti munnaffe afudde era amawulire ne gayitingana ne tujja wano mu ddwaliro tuzze ne tusinkana abasawo ne tugendako mu ICU okulaba munnaffe. Kye tulabye era abasawo kye batunnyonnyodde, abasawo batugambye nti Honorable Seggirinya mu luzungu ali kye bayita brain dead, nti obwongo bulinga obufudde, organs zonna zishatinze down zisirise, naye omutima gukyakubamuko akatono. Yes, ali ku machines ezimuyambako n'ebirala. So batugambye nti organs zonna zishatinze down naye omutima gukyakubamu akatono, ezi machines ezimuyambako. So kati abasawo bo batugambye nti bo nga bo tebayinza kudeclaringa oba okwanjula nti Honorable Seggirinya afudde olw'amateeka agabafuga ng'abasawo. Babagamba kasita mubanga mukyalimu ka heartbeat ako kakabe katono katya, machines baba bazirekako era nga tebasobola kudeclaringa nti Honorable Seggirinya afudde. So weewaawo maama we babimunnyonnyodde byonna byonna ye ng'alabira ddala mwana we afudde, kwe kutukubira n'atubikira. Naye abasawo twabadde tubasabye batunnyonnyolemuko ne bagamba nti bajja kubeerawo wano era tulina Sister Dr. Grace nga yaliwo ng'akulira eddwaliro, medical director era yakiikiridde executive director w'eddwaliro. Batunnyonnyodde nti yes, Honorable Seggirinya embeera gy'alimu mbi nnyo, obwongo busirise, organs zisirise, naye mukyalimu ka heartbeat ako. So bo nga bo tebagenda kwanjula eri eggwanga nti Honorable Seggirinya afudde olw'amateeka agabakwata, ka heartbeat ako ke kakyalimu. Kyetusaba bannayuganda naddala abantu b'omu Kawempe North Honorable Seggirinya gy'akiikirira, twongere essaala Katonda gy'ali era akyakola ebyamagero, era abasawo batugambye nti ekisobola okubeerawo kyamagero. Kyetusabira mu kaseera kano eyo update gye tulina. Please. We don't want to appear like they're forcing you. No, I'm okay. Okay, great. Let's listen to Sister Dr. Grace. She's the medical director of the hospital, but she's also acting executive director as of now. So let her give us a quick update. We've convinced her to just share something. What I can say is to confer with Honorable Senyonyi and the other officials who have been able to visit the patient who is critically ill. He is critically sick. What I can say, he needs our love, he needs our prayers, though we cannot declare him dead, but he's critically sick. Thank you so much. Uganda waffe mulwadde nnyo era yetaaga okwagala kwaffe, yetaaga essaala zaffe. Tumwongere essaala, ffe abasawo tujja kuba tubatuusaako buli ekigenda mu maaso kubanga era tugezaako okukola buli ekisoboka. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Kale, thank you. Sister Dr. Grace. My name is Sister Dr. Grace Nanyondo. I'm the medical director, currently acting as the executive director. Thank you. Okay.
ekisabwa bye byamagero byokka okuva eri Mukama Katonda olw'ensonga nti n'abasawo bategeezezza nti n'obwongo bwa Muhammad Segirinya bwafudde kakati mu luzungu terminology gyakozesezza bagita brain dead era nga akadde kano Muhammad Segirinya basobola okuba nga bagamba nti he is brain dead. However, they cannot declare him dead because he still has a pulse that is live in his body. So for now, Muhammad Segirinya is still alive, and all they are praying for are prayers and miracles from the Lord, so that maybe at least Kawempe North legislature can at least get back to normal. However, the leader of opposition has also informed the general public that as soon as the mother received the news yesterday night, actually today morning, she informed them. However, for her, she took it that the son has passed on. So for now, we are still at Rubaga Hospital trying to gather all the information that we could, and then we shall be informing you, our dear viewer. BBSL Finance, Sulaman Sabugwao, ebisinga tujabikwa mpeza za fezidako, but for now, katisoke tukulenga ate tukulaga ibiri wano n'abakulembeza ab'enjawulo ate abali mu kitundu kino abazze okubaawo ate naye okulaba embeera y'omubaka Muhammad Segirinya. Amawulire mu kusooka gasoze nga gatambula nga galaga nti omubaka mufu, naye ate okusinziira ku bivuddeyo balaga nti akyalimu akalamu. Mwenga abakulembeze akadde kano kiki kye mulowooza ekiyinza okuba nga kye kiddako? Ekiddako twafunye amawulire nti omubaka embeera ye yabadde eyongedde okutabuka nga mbi, era maama n'atutegeeza nti ye mu ndaba ye yabadde alaba nga omubaka asirikidde ddala. Naye okusinziira bwe tuzze wano nga twogera n'abasawo, abasawo batugambye nti bo tebasobola konfaminga ekyo olw'ensonga nti bo bakyalaba nga omuntu akyali mulamu. So tetusobola kati kuwa kyankomeredde kubanga abasawo batutegeeza nti omuntu akyali mulamu, era naffe tusaba Katonda nti kibeere bwe kityo kubanga twetaaga omubaka waffe nga mulamu ayongere okuweereza abantu be abamulonda aba Kawempe North. So n'olwekyo kyekikyaliwo kati nga abakulembeze tuzze wano okwogera n'abasawo bongere otukonfamingira ddala kubanga maama ayinza okuba nga yatidde buti, yensonga lwaki nti yayanguye okutukubira amasimu n'okusaasaanya obubaka buno. Naye bwe tuzze ne twogera n'abasawo baddokita bennyini abakugu abali ku mulwadde batutegeeza nti bo tebannaba konfaminga ekyo. So n'olwekyo tulinze tulabe ekinaava eri abasawo tulyoke tutegeeze eggwanga. Essuubi likomyewo. Amanya Damali Kibirigo okuva ekitebi. Tukaabye ne tukaabira omubaka w'abantu, tuvudde naye wansi ddala nga tubeera naye ku bimeeza, mambo bado ne rediyo endala zonna. Kati baatubikidde nti Segirinya afudde. Ne tukaaba. Era ne ngamba kantukire ddala wano ku ddwaliro ly'e Rubaga. Naye ate ekyesanyu batugambye tannafa. Olwekyo nsaba Katonda amukuumire awo adde engulu atereere. Kabadde kaseera kanaku emabegako naddala awo nga amawulire gatandika okusaasaana nti omubaka wa Kawempe North Muhammad Segirinya avudde mu bulamu bw'ensi. However, abasawo bagamba nti akyali mu pulse. Kiwasuubi ki era namwe abakulembeze naddala mu mikono gya Muhammad Segirinya? Okusingira ddala essuubi ttono, neera tekijjaawo nti tusigala tunyolwa wamu ne family wamu ne bannayuganda bonna awamu. Anzika mwezi gw'omukaaga nga 9 nakyali Honorable Segirinya ku Aga Khan e Nairobi, era twamusanga amaanyi alina nga era n'atuwa essuubi nti ddala obujjanjabi weebuli era wakudde engulu. Batuwadde amawulire g'okubika buli omu tegamukoze bulungi, naye twagala kikwasa liiso ddene atukolera tekyayinza okukola. Naye eri abantu b'e Kawempe ate bo balina okunyolwa kunene nnyo kuba yanyongera okutegeeza bannayuganda nti oba oli awo Kawempe mwe muli akatundutundu akatono bwe kati, oba oli awo ng'ateko tekalina na bukiise ku mitendera gyonna. Waliwo twatuwako emabegakaawo nga LC3 taliiwo, Waketi Farao waliwo LC5 ziba mu itaka Kande, Babyface agenda Canada taliiwo, ate ne MP gwe tulinawo ate ne Katonda amujjulula essaawa eno. So twongera okusaba mu liiso ddene ayongera tuteremu emikisa, ate n'omubaka waffe ayongera omugonza. Naye waba ateredde namukko kubanga obwongo bubeera branded and all organs nga zifudde oba zizikidde, waleetawo okunyolwa. Waba ateredde mukko oba oli awo nga liiso ddene akkiriza, ate oba oli awo okutambula okuddamu okunoonya obujjanjabi obunene nga mu Aga Khan gye yali, nakyo kiyinza okusingirako ddala ddala. Kale bingi nnyo ebikyatambula era nga akkiriza ebisinga twongera okubikuwa mu mpeeza zaffe ziddako maaso awo. Nze Sulaiman Sabugwawo
nkoze ne Robert Kalemera okutusako ebifaananyi kuba gye twatandikidde era ffe tukyagumbe wano ku ddwaliro Lubaga ebisinga tugenda kwongera kubanga tubikutuusako katuperekereze for now. We shall get back to you. We got news from the mother of our colleague, the Honorable Muhammad Segirinya, that he had passed on. Honorable Segirinya was brought to this hospital, Lubaga Hospital, a couple of days ago. His situation had become dire. He had over time stabilized, and so he was on and off. When he got dire, he was brought to hospital here for proper attention. He's been in ICU, and when we engaged the doctors told us, together with family, to make sure that people don't come to see him, guests and so on, to avoid him catching infections because he was in a very critical condition. So he's been that way for a while. His situation has been deteriorating for the past couple of days. And this morning, the doctors told the mother that he had become brain dead, and almost all his organs had shut down. In fact, all his organs had shut down. And of course, that's what now, through the mother of Balance, she got in touch with us and told us that Hassan, the Honorable Muhammad Segirinya, had passed on. We rushed to hospital. I was able to access ICU together with Comrade Lewis Rubongoya. Of course, other leaders did join along the way. But the interface we had with the doctors have told us that what still is in place is a very slight pulse because he's on a vent, he's on a machine. So yes, he's brain dead, all organs have shut down, but there is still a small pulse. And according to them, professionally, it would be unethical to declare him dead on their end when there is still that pulse. So they are saying they can't give us any hope. They don't know what the day will be like by close of day. But they're also saying they're not good. So professionally, they're saying because of that small pulse, even though he's brain dead, organs have shut down, that very small pulse, aided by the vent and so on, does not allow them as professional medics to declare him dead. And so they have said that's why they are not communicating as such. Of course, the mother was thrown off balance, and that's why she did reach out to us to give us that very disturbing news. So the current status quo, as per the doctors, is that, yes, he's brain dead, organs have shut down, but there's still a very small pulse. We asked them, are you giving us hope? They said, we don't want to give you hope, but they said, they're not God. God can perform a miracle. That's what the doctors have told us. We requested them to be with us to be able to communicate this, but they said they will be with us because the executive director is here. Dr. who? Sister Dr. Grace. Sister Dr. Grace, who is the acting executive director, but she's the medical director. So she told us she might not speak, but she will be with us because she, together with other doctors, that's the brief that they have given to us. Our call to the people of Uganda, and especially the people of Kawempe North, which he represents, is let's keep praying for him. The doctors are saying he's in a very critical condition, brain dead, organs shut down, but there is that small pulse, aided with the vent and so on. And so professionally on that end, they're saying they cannot, at this point, declare him dead. So let's keep praying for Honorable Muhammad Segirinya, even though, yes, medically they're saying hope is, it's a fairly grim picture, but there is God in heaven. That's the update we can give for now. Honorable Muhammad Segirinya, embeera ye ennaku eziyise yagenda eyongera okwonooneka n'aleetebwa mu ddwaliro. Yali yatereera n'adda